Eddogo yalijja wa Sudan oba yalijja wa simanyi president yajja Togo. Muhoozi bagenda kubawa ababaka ab'ekiwogwe, ompulira bulungi. Parliament yegenda okulonda next president. Museveni ali mukola handover. Ebyo nate babimanyi. Balina kujja mu Bajjo University. Okuva January parliament yegenda okulonda president. Naye omuwadde ababaka b'ab'ekibogwe tebalina kye bagenda kuwakanya, tebalina kye bamanyi. Muhoozi ajja afuuke president naye atukunkumula emyaka emirala 5. Ffe tukeera ku ma TV kwogala tuba tufunye eki. Ffe twagala enkyukakyuka eyaddala wakko. Kubanga Kyagulanyi dictator mu opposition, Museveni dictator. Tulina ba dictator babiri. Bonna bafaanaganya ebikolwa. Oli aleese family n'emikwano, ono emirimu agiwa family na mikwano. Munnayuganda omunaku n'asigala ng'akuba enduulu, n'asigala ng'akuba enduulu, n'avaayo nga talina kyafunye. Etegeeza Uganda bonna laga abantu abali badde ku rally ya Museveni eddokolo. Akola bw'oti, gamba Maka ateeke ebirala ya Museveni, Nyamba agiteeke yalabe. Abantu tebakweyuniza. Abiteeke ebya Museveni. Abantu tebakweyuniza, abo abantu balina mugaso. Kati gambe ekigambo kimu, Traore owa Ivory Burkina Faso yawamba mukama we ng'ali omuntu omu, teyeetaaga bantu abo. Abo just bajja kubakyamulamu kubagamba bislogani. Ibrahim Traore. Bagamba bislogani kati bagamba agenda, agenda bagamba agenda. Simanyi tumujjako, omujjako okoze strategy emujjako. Ati mpa strategy okoze okujjako Museveni. Museveni bamugisaako mu maaso. Protest vote. Eruwa, protest vote eruwa nga nayo tubagimanya bagisomesa. Mpa ekibasa kale mpa protest manifesto gye bakoze ngenda balaga mukazi wange omulungi mu nsi empya. Kyabula atamanya nti Zuena, n'atamanya nti Zali bava Busoga. Busoga yesinga abakazi abalungi mu nsi. Omusoga tomuga, Omusoga alina ekizibu kya bikajjo. Omusoga alina ekizibu kya nnyanja. Jinja yali industrial town. Soka yali industrial town. Bagambe ngenda kuddamu nzimbe Jinja buto. Efuka industrial town kubanga eri kumpi ne border y'Ebusia. Abantu ba Museveni baabo. Bano bantu ba Museveni. Mpuliriza kye nkugamba. Buli omu afuna abantu. Naye kati gwe, how can you outsmart Museveni? Togendera ku namba zimu nfunye abantu. Bunkikubye, simanyi mulabisizza. Beera ne strategy, kola ttiimu. Nga Museveni ogenda muteeka ku pressure ogaba n'obuyinza. Kakati kankubuuza mu ssaawa zino. Bw'ogamba tugenda gabana buyinza na Museveni, Walukaga yagenda okukola ekiwandiiko ekijjako obuyinza bwa Museveni. Tasobola. Nubiani yagenda okugenda mu parliament akukiikirire. Ezira Lubongoya. Lubongoya yali akikola bw'omu. Olonda, bagambye londa ttiimu y'abantu 10, tugende mpola wako. Ogoyinze personal budget. Mpa ttiimu, nze mpagira Lubongoya ne ku kya Kampala. Londa ttiimu y'abantu 10. Tugenda gabana buyinza Museveni munyigiriza, mpa ttiimu yo wano. Nina Lubongoya. Soko sirike. Tiri wanuku muna. Mpa soko sirike. Ekyo na buzibu nawe. Kulako nawe wako. Kale, tujje mu mic. Kulako nawe tewefula muntu atekigira. Shami mumale. Ngambi, olina Mlala, mlala. Namaleta natoka ku level. Tulina Lubongoya. Tulina Nalukoola. Tulina Jewel Ssenyonyi. Tulina Katana. Mpa y'abantu 6. Abategera. Abategera mu Nuupu. Nkugambye Lubongoya yategeera. Mlala. Ssenyonyi, Katana, ne Nalukoola. Mpa y'ogoteka mu level za Ssegona. Bona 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 bategera. Kati abantu banjagala abantu 10 tugenda mu UN. Otolina ogoyina. Kubanga Uganda webadde eraga tuba tugenda mu kye bayita power sharing. Lubaga Ng'e Kenya. South. Soko siriki, soko va mu by'okusaagira kansomese. Tugenda mu kye bayita power sharing. Power sharing olina okuba ne ttiimu y'abasajja abagezi. N'ekyokubiri, bw'ojjangako abagezi, ekibiina kyo bakitwala ng'ekyabakazanyiikirizi. Omugagga Kirumira yandyagadde okuwa abasajja nabo babona bawemula ku internet. Bwe ajja n'akuvuma ekibuuzo ye nga ye emmundu ye amaze okuggyako. Olina okuba ne ttiimu ne bagamba ne kati Kyagulanyi okufuga Sseggona Kyagulanyi yafunamu. Bagamba olaba afuga abasajja abagezi abo bampuuga Kyagulanyi alina omulamwa. Naye buli wejjako abantu abagezi yalaze nti aleeta bakyali be bali emu. Kuba Kyagulanyi mutima gwa kimanya talina gy'atwala Museveni. Gegano amazima agabaluma mutima gwe ye nga Kyagulanyi yakimanya. Nze Kyagulanyi andabikira okuba ng'anoonya bw'ava mu bintu bino. Ng'alina okukola ensobi nnyingi mumunyiigire. Mpuliriza nti bye nkugamba. Zino ensobi Kyagulanyi azikola agenderedde. Tazikola ntazimanyi. Ye yamanya nti Museveni talina gy'alaga. Kati agamba kati Nubiani genda obbayo wali kyobbayo. Walukaga jangu gye ekyo jja. Bino ebyogamba bano abanaku be bali mu Ebyo soko. byakuka Soko owulira ati byange ate gwe obyogera. Kugambyeko nti gwe obyogera. Ndi, Kugambye ku national team. abanaku bo bamanyi nti bali busy bajjako Museveni, bali busy mu kwegaggawaza. Tujja ku kaadi, Wati, eraga njogera ku kaadi, gwe tompapya. Tuwire buli. Ati bwe banga Olaba tompapya. okukayana. Ompulira bulungi? Kakati munnayuganda olina okuddayo omuvubuka ndaba. Nkwegayidde omuvubuka kola. Togeza n'owagira Museveni. Togeza n'owagira bano ab'ebyobufuzi ab'opposition. Nyiya, ofunye otya struggle ye ey'omu nsawo? Era yokka. Tonkanga kanga, lwaki bwe njogerako Ofunye Museveni? buli Mpulira, jja, tujja tompakanya. Funa omuvubuka obaddewo otya? Bano bawalukaga bali mu bizinensi yaabwe, Museveni ali mu bizinensi gwe masiikini agoberera kulaale. Maama wo omujja otya mu bwavu? Ofunye ekyo ekyokukola. Walonda owa Nuupu yakuyamba, ow'NRM akuyambye. Tuddeyo ku drawing board tumanye nti ennaku bw'eba ekuluma, tesosola mu kibiina kya byabufuzi. Tesosola mu ki? Naye bano Museveni asikaza we ne opposition esikaza omunaku n'asigala mu bbanga. Nze wano mpuliza wano njogerera munaku. Omunaku ng'ali serious kubanga abanaku baagala enkyukakyuka eyaddala. Era Kyagulanyi bw'anaako na kino bye bigenda okubaawo. Mu 2026 Kyagulanyi bw'ataawangule Museveni, abanaku bagenda kuleeta revolution yaabwe eri headless. Bagenda kumanya bino nze mbyogera. Bagenda kumanya Kyagulanyi yatumalira obudde bwaffe ne tumuwa essuubi lyaffe. Bonna Bannayuganda balinga bakazi. Bagenda kuba era kiddako Museveni nekyenjagala Museveni yeetegekere nti revolution y'abanaku kenajja nga talina agikulembedde eyo egenda kubeera ni controlled. Wano Kyagulanyi ayambye nnyo Museveni okuleeta mpuliriza abo si banaku ŋŋamba abantu abali mu byaddala ng'omuntu ddala ng'omuntu munaku enjala emuluma essubi liri Museveni essubi liri mu Kyagulanyi bonna agenda kumanya nti baali banoonya byabwe Museveni ne opposition. Kati nze masiikini ye kubanga gwe omuntu okuggyako gavumenti olina kuba mwavu. Nakino kankikuyigiriza wako omuntu yenna anaggyako gavumenti ebyeddala olina kuba mwavu nga Museveni. Museveni ekyamutwala mu nsiko kugaggawala. Teri mugagga aggyako gavumenti, teri muntu afuna musala gwa parliament aggyako gavumenti, teri MP ayagala Museveni aveeko amuwa omusaala, teri leader of opposition ayagala Museveni aveeko kubanga Museveni yamuwa omusaala. Bazimbye za apartment basikati just balina kujja kweteka mu kifaananyi kya nnakuyo bagende bagaggawale. That's why nti buli mubaka wa parliament ava mu parliament munaku kubanga bali ku maziga g'abantu babalimbalimba. Museveni okuggyako Obote, Museveni yali munaku nga n'emmundu yeewola neewole. Wako okimanyi nti omuntu omwavu yeekyawa n'aggyako gavumenti. Okimanyi nti omugagga agamba bwana bwange akayumba kyogamba bantu basobola okuleka biiki zaabwe, basobola okuleka amayumba ge bazimbye mbu bagende baggyeko Museveni. Just balina kubulizabuliza ate ka nkikuyigiriza na kino opposition yesinga okwagala Museveni abeeko because bamufuna omuntu ng'omukyaye omuntu omanye omuntu ayagala Museveni aveeko bw'ali ye muntu w'ebbaala ebugerere eyasuza enjala amanyi nti mu ddwaliro teri Panado ebinnya gwe bikubye ew'enguudo oyagala Museveni. Naye bano bonna bababuzaabuza. Ne Museveni kyovula Museveni kankubuuze Museveni sikati yagala dde ebibiina by'obufuzi. Museveni yalekayo ebibiina by'obufuzi kulimbalimba abantu nti mulina abaagala okunzigyako. Tewali democracy n'omu. Museveni ng'oli mu byaddala tasobola nakuwa leverage eyo yonna.